Gulasa kwa gulubea nga baku wetorode babi. Babi. Kati oro ya gende ruwana na atu gamba. Nti mbu. Abantu baku wano babi. Ya bachi. Neba mubi. Abida saa babi. Kuba ya mkaba wabachi. Ya mkaba wababi. Ano msaji ya minta David Cameron. Yali prime minister wa Bungereza ya gamba. Busente zibiwa mu Uganda. Singa zali zibiwa chi? Bungereza. Bungereza singa ya garao. Kakati teachogera nga saga kubanga information ya raji kulachi. Ajifunu. Teababu ya sende mekazi bibiwa. Among our sponsors. Yes, wangakua ama insende mekazi bibiwa wano. Ono msaji na gamba anti muso wolo kubanga president atambula. Nabako biyakola. Funu wafi weraba atambula nyo. Nara banga gazira bika inyonyi emitwe jiba mifunda naga maneka gureye iye. Ira kulichi? Atambule. Atambule. Mwaya msefe na kwesa bilioni bili okugendo kugula unasare school. Nenga na bajizi mide milioni emu. Na kwesa bilioni bili okugendo kugula utapu ya mazi emitwa lukumineji. Nobuza chokute sente ezo nozuweleza yugu ni utalabika. Chiba chitufu na sinka na trupsize. Na yugirizi ganyazi nabo. Na ye chetera okumunenya. Nti ayita abe inaremu. Okuba webirozo. Biafuna muyengo omuntu singa Uganda. Fee point of departure. But world over party zikola caucuses. Nti party ebe sinka na abantu bayo. Yali badenge ina agenda. Yechibina. Agenda eyegwanga. Mwaya musebe nchatele okubayitira. Kubate ekamu yengo omuntu byayagala. So chovula kubula nukuloza nti. Bright abantu be. Nti nosanga nti egwanga lionaido na lisa nyerala. Tigamba haa kati avuga kachi. Si egwanga lukena kubawa waliwa dolo uza nti. Nga hidi ya jari na. Ngeri shia di Bible na. Nebo ugendo okubatisa. Okubajida katisi gwande. Tako wido. Jine mjini gymnastics ezikolachi, ezionje. Nenga, si chibi, echibi no kukasinga. Do you see President Museveni in the next 10 years? Yes, depending on how Ugandans behave. No, Zimbabulia, okusinzi da webeisa. Acha na miyake minali. Kada nkubulile, waluo otho mwatu gamba. Nti abantu babera nena chema lida. Okumale bangi ili unga bachi ya mwagala. You keep in oppression. You are oppressed until that point when you say, enough is what? Enough. Enough. Kuwanga chechi geno mutamba uliya ba musabira mbu afe. Tuliba katunga. Ando ba ulida, ando ba ulida. Mune katunda buwa anamu tuwala. Na munga mwami Museveni singa katunda inaji atundo buramu. Emiaka atano. Akuwa tesene zona azimu anakulachi. Na surviving. Baji mwongere. Olwa lero buli doctor singo okwo wakabi amulina nesende mekazi bayinza okusaba kya kulachi yejjanja bisa bannayuganda bayina kuteka teka kula oba mujjako kalo balinze kalo namba kulachi ambajireko neroza haji chava kuchi nti pasike nebeo acha abatumbe banu ngaba nadini bayagala okujukiza omutume go basinza nofuna bulungi nokola follow ups ze Eze bikolo byonna byajayitamu. Kubanga olunaku olwa makinga the end of the revolution. Pasika kyeki? Pasika nnimi zirina amakulu mangi. Naye nga olwasinga okutegeerwa nga lwe lunaku okuva ku lunaku lw'okutaano okutuuka ku lunaku olusooka mu sabbiiti. Gye bayita Good Friday. Good Friday. Ate eyo Kai Friday abakulisitaayo gye balina. Good Friday. Neza fwe Friday za fwe zo busilamu. Tebaziriimu kintu kubu. Kakati dwe lunaku olwo Yesu lwakomererwa nasula mu ekiro kya leero yafunze mu ekyokuta olw'okutaano kubanga bamuziika kusanga mwenda bali baagala bangwirize. Olunaku lwa sabbaato luleme kumutuka ate nga tekubaako mulimu olulala gwonna gukolebwa. Nga tebajja kuba onokuziika kukola. Olw'okubeera baabiteekateeka. Teriyo pasika yali efeirinze kubeerawo. Kuki? Ku Sunday na Friday.
Byonna tonywa era tolya mwezenakwana kwezo kakati abatume bajja ne balongoosamu olw'okuba eddiini eno jjukira nti bagimayigureetinga neeva mu bannannyini nsira mu bannannyiniyo neegenda mu Baroma abazungu ebibakaluubirira byatandikira eyo kubanga jukira nti edini okuba mu Yerusalemu yogende e Roma ku mulembe gwa Petero kakati bwatwala yebi bano bagenda bakyusaamu nga bannanyini kintu kireeteddwa nogamba kusiba lunaku lulamba the holiday nga tolidde kakati kyetuba tukola nolayo kimu kyonoosiiba nze nja kusiiba mata ddala ddala atanywedde mata aba asiibye taluma enyama nze nsiibye ennyama bw'aba wakalizoosa nti nga nenda kwana kalizoosa musiibye kalizoosa kyeki walagi oli nasamu okunyaka walagi enakwana ezigwako n'akaddako n'akaddako katoba osiibiraki ate ffe Yesu fole tukkiriziganyanga nako nti bamukuba emisumaali hajja te lwaki abenjawulo ate yamaanyi nnyo nyamaanyi nnyo anti kitya kiri nti Katonda yasuubiza Yesu Isa Masiya nti teweeraliikira togenda kutuukibwako kati kabi ŋŋenda kukuweereza zimalaika zange zikutaase tojjukirako sitaani bwe yategeeza Yesu kyati kyakusuubizibwako kuweereza bamalayika buuka waggulu ogwe otukaka senti noli mwana wa Yesu hey. Amutadde mukike tokemanga mukama Katondawo nagamba sijja kubuuka kakati nayo kategere ne sitaani bwe yali akimanyi nti bamusuubiza okumutaasa webale nnyo ye Katonda alimba asuubiza n'atatuukiriza kinedda ate awo kitya kakati nolwo fe awo netukkiriza fe tugamba nti yagenda mu ggulu mumubiri gwe kubanga ne Eriya yagenda mu ggulu ekyalemesa ono okumuteekako bugigi ng'obwo kiki kale nno n'olwekyo Katonda yakyusa ekifaananyi kya Yuda n'akyambaza ekifaananyi kya Yesu kati nga tugamba nti hayo mulamu eri yali mugu era naffe tumulindira nti agenda kudda omusiraamu naye akkiriza nti tiyiso era n'entaanaye baagitegeka gyeri e Madiina mutume yagamba nti munziikanga wano wano mulekewo wa mukulu wange bw'alidda ne bali bafudde awo bali muziika